singo omwaga lwacho obato mujanja waza Sharifa nze njagala kukiriza nti relationship ya bantu aba babiri yes kati simanyi lwacho omwami byankoledde wanga atemba mbitika ku social media kubanga it's between me and him lwacho obato biteka yo lwacho mbambiteka yo kubanga achikoledde nze chiri personal ate lwacho mbanchi balaga kati awe chibuzo wechivanti lwacho njagala abantu bakirabe nze nganze abamu by na valid reasons nga wagambe ntera nyo chogera nti sinti buli gola wa social media anti atadeyo alimu ku pretendinga sinti buli omu abamu bali genuinely happy yes nenga ne wagambe nti tulonda mu sinti buli chimtu chikola chi tuchibalaga that is exactly why I say nti byemula aba abasingo bonje see a reality balonda mbi babalaga Walagia nti, hey, tuli happy, tuli basanyufu, tuachimala, na yate bayomba, nebe kuba, nebe rangira, nebabe endako, ebyo tibabi kola chi? Tibabi teka yu. Sine mtu wa false picture ku social media. Tuwa nsonga zonga video basa, turachi toteka yu nsonga zo. Musajja proposing za kuguli demotoko, musajja wadoli ya wakomye oma angwa kute kumkona, atambude kona awe nga mweko atakumkono. Toteka, turachi tokola katambi nubatera yu. Nze ensonga ezange nga wagamye ensonga bbiri. Number one, nzikiriza nti not everything needs to be seen or heard. Sinti buli kimu ekyange kirina okubeera nga kiri ku social media kubanga it's none of your business. Ebikwata ku nze na mwami wange. Y'ensonga eyange. Eyokubiri, nzikiriza nnyo mu kintu kye bayita eby’amaka. Oba mukiwulira? Amaaso amabi. Amaaso amabi. Abantu bangi tebakwagaliza. Era ojja kuwulira story nyingi nnyo waba oyigenzeko mu personal lives z'abantu nti nafuna olubuto nendo teka yawa mbagamba ne ruvamu nafuna ekintu kina kintu jingina kumpa so msajja nakola chi na yes all these reasons are valid nyati ne chidala nsobola okulaga unti undi happy mu bufumbo depending on what I teach watch together nsobola kujja social media ningamba nti temukiriza musajja akuba tokiriza musajja atakufaako tokiriza musajja atakulembeza Katonda kula ganti zezo value zenyimirira basharifa batono ababulirira yes. Abasinga they don't teba carrying authority jo carrying an obulirira right. So kati ayagala jala gabantu nechirala gamba chintu msajja wange rachi simuteka yo kati ivo aye joyogeddeko yes. Zetero kula abantu nga bagamba omungana mtyo posting anze sanyu lyange kujja kongo oli mulogo abalogo ba kuno Tewali agana muntu enak postinga. Nenze answer yange era weba mfunye abantu abachikola manja gababuza why do you post? Abamu kufi twagala ku revenginga kulaga ko deep down tuchimanyi tuina nayo banafe abagala baba fe twagala okulumya. Kati nula bange ensonge ku posting said week. Oyagala kulumya, oyagala revenge, oyagala kulaga ko, oyagala kakasa, also tuna cha Twitter false validation Unti njagala balaga nti nze nine motoka. Kale oyine motoka nesigwa sose. Obo chitegera. Eyo ino mwami nesigwa sose atoja kusanganga abantu abachasinze okubera happy mu relationship. Siba postinga. Tiba postinga. Abana jebalinga baba tuka kubidunji fe batateka yu. Ba travelinga, business bazi bagulira, ama moto kabaga choose. Tiba postinga because they feel like mbirina, I don't need to show you nti mbirina. Mbirina, ndi contented. Naringa nebu za bano ba minister, ba katinganya mtoro, she's young. Right. Famous, kati alifunye fame. Yes. Ali exposed. Right. Tiba inabirunji. Edikanzo tam surprising ga yoku birungi echo kachirungi nyo kubuza kubanga obulamu obulunja labika bulimu silalise zilabika wezili I don't know her personally na ye njogera basing on what I just use as an example right. Because they, she's a chakula bilako muba 30 year olds about right. Established right na ye ujoksanga na ye katubula mu bulunja abuyina ochitegera na ye wobochi inanga you don't feel the need to show until gambe katika mbalage racho tulaga okay wona tulaga sigwa soso fune moto ka sigwa soso bela mbufumbo kati ya hawe wana akuchawa jukila social media doesn't forget we wana akuchawa ngoja social media leo natugamba Eka nawe totunuli ya negative tugende wa mamila oven birungi che bidi nze mukujayo baby wangu nenda gensi omusajja ono nga bwanjagadde ogenze noleta mu ekyokulabira ko kya munywanyi wange kenzo Guwamanya dinti kenzo ya nini nyamutoro ga bufendi kwa bwa. Social media. Aha, singati ya chileta. It's okay. Singati ya chileta wandi tege dedi. Ante, no kati echirunji. Tutuino kutegela. Echirunji nobo chisiri kila. Chivayo. Chimara ne chivayo nobo wa kiyagara chileta. Waki neiba wa chileta. Ate chibi. Era na chuchi ja kuvayo.
Umanyi mbufumbo. Gwe mbeda mbufumbo, omwaka gumunga njine sanyu. Eryo sibye jusa. Na yeno mwaka gwengenda kumaramu na kungandi mbufumbo. Na gosi gwera vila. Na yeno kujukira nti na ina mwe sanyu. Echoko bili mbufumbo unu mwetu genda. Toma nye chabwe bugendo kuba. Gero bwe mba ndi musa nyufu nga ine mukwano gwange. Kande ite byokulya binji kumeza tulie. Echabwe bateriwe. It is okay. Because ngenda mbufumbo nga ndegende nti mulimu ebirungi ne bibi. Kati ne bibi nabyo tugenda bisolovinga mbutu usoporo kati nganti. Mchara wange yankubye. Encha ninkumo ninganti nsonga twazi maze. Leka nawe. Kati rachi mbamba tegeza kwanza waliyo ekibuzo waliyo banji waliyo banji bitugamba nti mchara bwa kukuba vayo gere akati nze sira bayimura rayo gera kati nafireyo niye waraba yo munne akati nange nasuze bubi akati eh sinze ka so chikuyamba ku mental health waliyo bintu eme bitutta kubanga tubisharinga ko neba nafu kati tuli mu program wenu faba jiri muyande badenga bajiri mbasa sudeseti Favareta magazine no buntu bulamu bajituwera bwerere katitegeza ati orosanyuka tujuwe twachokora program eyo eyagale yamba abantu abalala bagenda mbufumu tubwo ine kirundo rwalero chiteke kuse kolechi mudune nembebiri mwechiri wandi kokoresebwa kokware kubipande naye kakatebe nga tubitadde ku mabali social media ko kwensinga okulaba abantu abechawa bechawa anti omuntu akulidde munaku Agezeza kwedda bulula. Achari munaku. Kati gojumu postingira ngo musajja uwa kuagala. Naso kakufuma na kugida buwari. Inze wema postinga mchana mga ubanga posting. Evi ya barada nze sufa imwe mge ndo kuogira. Chochochili stressful. Andi kati, sinza yogera. Gwa yogera anatari ya. Atari mbulamu obwafwe. Okay. Kwa gamba kati, ya kati mendaba kaine nyinde ya weta weta. Yes, ya weta weta neze nkarina. Sika ku. Awuseta deku stress. Chilala, abatala bora abatala kala postinga babi babu, baba sajja. Umayate mabega waliye nambanga makumi ya atano. Eka nawe. Because, ayuzo mpostingira wano. Ngatena, nubabaya kata, oweze mwina kechipande. Nchitegira. Kati, gwetufa webo na mwina kechipande, gowana chicho. Bobo funye chirundi, chiteke kumusana. Bwechiba chono unese chano rogendo chitelezo chikomi yewo. Neka. Yee. Kubanga mufumbo mwenu anatari. Mufumbo mwetuli. Ebiviji, eviri, nevirunji, eviri. Netu kukumura kukumuzi wetu. Tucha yogera tuogede ku mental health. Nti buliwoja, nola gaba, nemogere ze ganya. Chichirunji che chilale chiri mku postinga. Chilale chirunji chiri mu. Omuto, manyu waro muti ya kuranga wakata sima. Yes. Manu waga neyanza. Tuina bwola baku waga laki. Nye bakwata na kuteka kukasita sike wati. Waro banja bako meti nga mama, wachikorotia. Bambi. Wachikorotia mwana gwe. Ndama wanubunako baku. Anakari wachikorotia kuangara nebo yoyo. Bango chumayi waro waba mwetaka nebo mulina. Tofa yoku manyabara raba mulina. Neka stago obo mulina. Echo chirunji aganta. Anatari yonu. Mkwano gwanga. Uraba asobudu okukola kino. Omanyi mu bufumbo buno ba mu relationship. Omuntu okuvayo nakanti nakwasanguza nti pa. Hagomanyi nago. Shifa omusajja okumpostinga nateeka ku status ye, nateeka ku Facebook, nateeka ku X. Kiraga nti anjagala. Nope. Ubeni rachu omugira leka nawe. Nkubulira mazima. Omusajja kutadde yo akwa udde mbalala nti yono. Kati nze kankubulire. Ndaba abafumbo buli lunaku mu ofisi yange. Nga tobalaba nga nako ku social media. Naye nga bakutudde maaso omusajja agamba omukyala namuguliddewo bizinensi yabukadde kinaana. Luli namugulirayo akamotoka. Kati essaawa eno njagala kupulaninga tutravelinga njagala mufunira butuuze. Tobalaba nga ku social media. Na yo chumani techendo cho chitawanya nyaba wala naga ntonja gala. Biyo nababi koze, mwodo kajiguze, wacho nkwekenu, njaga na mbele kuseta siyo. Agela yeba sechilo, na yeteka yo. Kuteka kuseta siyo. Ayokide nsonga nunji nyo. Ichiteke za nchi, onovo ya mkule de business ya chinana, ya mlese wakansala, tamule tazia kumulaka. Yes, this is professional. On a professional, one on one. Ati naba, chiteke za tibwe nafu nye chirunji. Njaka naba yongere wa chite reze mu. Chemba chilete wa mwamira ube ni menis from wa mwamira ube natalia. Mwamira ube ndateka kusimu. Ati, inze change bwe manga chiteka kusoso midi. Nga chenda venga chechi, inze kubulamu obwange no wange. Oba naba ange.
Humanyi ngojeko gama ntumisaja suburu kwa ina abakazi wana. Uye uribu nukwa, gwe mutimbire kasese nuna mutimbire guru. Gwe mutimbire kawepe una mutimbire ji. Mwere mchibitu. Mujaja waza chibitu cha mwe. Mwere chiba tuta mbaba fumbo. Waruwe chibitu chiba avanti chiba tiro kulimba banabu. Namga anti, muno mkabi. Ye muno mbere mbi nenunji. Nea kare mbere mbi. Shifa njagala tuogere ku nsonge abawala abamu kiringanga abakyala bedda abamu nga yo okumukakasa nti omusajja amwagala ino mukuba era nga akola ekisoboka okula nti bamukuba kati noono omukyala agamanze ayinza okukola byonna naye omusajja nze ayina okunteekayo era agera yeebasa ekiro nga ye yeeteekayo ku status akukwekwagala mbere nsaba after now nga gunde newedde njagala tuteekeyo poll ku social media tubuuze abakyala batubuulire nti omusajja okutimba kyategeeza nti akwagala ogenda kulaba answers nti omusajja asobola okutimba nakutimba n'okutimba naye ngaali mu buli n'omuntu omulala it proves nothing kyekina kyekiraga anatali eyo si yensonga bwetuba mu bufumbo bwaffe oba oli yasuze kawempe oba yasuze wa Anatali eyo si yensonga yange nze ntimba byange lwaki ntimba tenga wasuze kawempe nze bwema ntimba mukyala wange oba nasuze kawempe ensonga ya kawempe sije tuliku nze ntimba mukwano gwange ate kati ontime nga wasuze kawempe gowadege dote tinasuze kawempe anti bagambye nti gowadege dote Anatali kubanga mbufumbo bwetuba tugenda mbufumbo mukwagala ogenda bwogo mbutufu okwagala ogenda mbwogo nebyokola bikola bwogo omutimba weka n'omuteekayo weka kati bina fabala abatu waliwo kye tuyigirako noga nti mbutufu omuntu wakola yakalungi waliwo n'omulala ayagala akamanyeko kubanga n'ebibi n'ebintu lwaki tubyogerako bisobola okubikyusa twandibitegereddewa